abantu bangi mwagenda ogenda ebweru already nga business muzirina wano mwagala komawo muzongere mu ssente musobole okujjamu ezizimba ekyazibalesa wano kubanga zaali ziyingiza kitono ate ng'obuvunaanyizibwa bungi ne bwonadda zijja kusigala oluusi nga ziyingiza kitono kubanga tolina tekinologi gw'ozongeddemu ate obuvunaanyizibwa bujja kusigala nga bungi kakati kyenva gamba nti sooka ekya bizinesi okizza ebbali sooka ogumire okukozesebwa mu bbanga ettono eryo oggyeyo ssente zo ezizimba akayumba omanye nti weekali bw'onaazimba akayumba n'omanya nti weekali kigenda kuyamba nnyo ebisigadde ng'obimaze ogamba nti ne bwe nfuna omutwalo neebaka kubanga omuntu kasita owona puresha y'obwa landiroodi oba omaze omuntu kasita owona puresha y'obwa landiroodi okukukonkona oba omaze ogenda nafuna amaanyi n'obusobozi obukola by'okola ng'olaba w'obiteeka nti ne bw'oba ng'ofunye emitwalo 5 gigenda kuyamba okulaba w'osobola ogissa naye wano obeera waakafuna 5 nga landiroodi akonkona obeera waakafuna 5 nga kuliko eza transport kati ebyo ogenda kuba obyegobye konze mu ndowooza yange ennyango nagambye puroguramu y'olwaliro tegenda kuba mpanvu mu ndowooza yange ennyango nti bw'oba ng'okyalina w'okolera awo we wajja ezo ssente z'olina ezikuboyaanya z'otamanyi w'olina ziteeka mu kusooka ng'okyalinawo w'okolera we wazijje sooka ozeyambisa okuzimba akayumbako bw'omala okuzimba akayumbako n'omanya nti weekali kajja kuwa ekifaananyi ekituufu ku ki ekiddako bw'onaakamaliriza nga weekali olina w'oteeka otulo ne bw'onaafuna emitwalo 5 nga gw'olina g'okomyewo nago e Uganda osobola otandikawo bizinesi ya 5 wakiri okusuubula amanda onaatandikawo akaduuka kaakakadde ne kakula mpola kubanga tewali akkonkona ogenda kubeera settled si kyangu nnyo omuntu omugamba nti wagenda ebweru n'okuba ekyeyo kye wajjayo bizinesi yiiyo bajja kubuuza ekibuuzo ekiddako nti yazimbawa wano omuntu akkakkanyemu si yo yatandisewo bizinesi omuntu akkakkanyemu yoyo alina waazimbye wasobola okusula nga tebamukonkona muganda wange ndowooza yange nawe weefumiitirizeemu nze ŋŋamba sooka ozimbe bw'omaliriza okuzimba onoonye eza kapito kubanga tewali kapito amala tewali kapito atamala kyokka waliwo ssente ezitamala kuzimba kakabeere kasiisira oba ntegeerekeka si kyangu kutandikawo bizinesi n'ogamba nti etinse ngitandisewo mu mwaka gumu kagibeera oluusi emyaka 2 nti ngitandisewo ntandise okusitula ekizimbe kikiri nga ssente nzijje mu bizinesi eno tekitera kubeera kyangu tekitera kubeera kyangu kyokka ate kyangu okumala okuzimba noononya ezitandikawo bizinesi y'ekirooto kyo nga z'okoze osooka n'ogumira ku ezo yebadde ndowooza yange oyinza okuba ng'olina eyiyo naye girowoozeemu ogicomparinge n'eno gye nkuwadde ogambe nti ngende nakiriwa